mukozi wa Sanyoka TV onono nga manyaga gaddala obango na manyikidwa nga Zahara Toto bwe yabadde ku program emanyikidwa nga Ankati Kalakata wali ku Sanyoka TV yategezezza nga bwatalina bwagazi kulabika nti afuna kyetwandiyise marriage partner era ono n'ategeeza nti alivinga best life nga single woman era ng'anyumirwa buli kimu nga ne buli omu amwetoolodde musanyufu kubanga talina muntu oyo amubeerako oba amugoberera buli wamu waalaga era ono yakkiriza nti mufumbo temuli ssanyu wabula mulimu kukaaba na nnaku bino nno nga bimuleetera okutya okufumbirwa mu bumpimpi ono yategeezezza nti tayagala kufumbirwa kubanga abafumbo be bantu abakyasinze okuyita mu bizibu ebingi era ono yategeezezza nti anyumirwa obulamu bwe nga single person era nga tali lwedde kugenda mu bufumbo na muntu yenna Zahara Toto ono akyagenda maaso n'okunyumirwa Kampala Lifestyle ono nno ng'abaddeko n'abasajja ab'enjawulo wabula nga si mwetegefu kulabika nti afumbirwa nyongera okujjukiza nti subscribinga likinga sharinga commentinga teeka ku notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo video endala musibe bulungi mweraba.